Naye kyasali takisuse. Emirundi guno gubadde gwakutaano gwakumeka. Maama bongedde okumwebaza nti webale kuzaala sukaali ekirabo mu motoka tutambula ng'otudde eva ku kkubo. Waliwangambye. Waliwangambye erisinga alinga shalita. Musinga ekabagagawadde. Okitegeera. Anti buli lwo oyitabuli. Naye nga tukwaniriza ku podium mukwano gwange tula. Badde nga ndakutandika okusumulukuka. Naye mu nsosoko olenso. Nkola! Ku mukolo gwa shalita mutaawe. Boston ebera mu America land nebera bungereza kati njagala tugende mpola mpola ebintu bya negundi oli musanje musanje mulangira kayondo ne wa Judy omanya genda kutwala abantu speed ate kati goli mukyala ebulira enaku zino ne wayo kubulira banyina zabali ku TV ate bulina kutuba tukubulira naye ate lero ndabo bugumiye mu nnyonnyo cheche Judy gendo na nabade njogera ne Isma All Access na kyaza na babulira abantu ababebweru Shalita mutawe emfuna je yafuna mu mwami oyo nayo matanka ne kizibu nyo kutandika kumwebaza kizibu nnyonnyo ulira Judy chakya genda maso Judy problem ujo ina katinjaga siga manti nchamu se siga manti Shalita bulimuchala liyo chiyetaga ante Judy mulekela wakutu blaming anti yafumbi rogo soka nevigana yafumbi rogo kufi nevigana yafumbi rogo kutano manyeti wa agenda kufunire mireme tuanilize chino chafunye Judy Shalita mutawe soko endoku sorry Shalita na musoke kawesa kwa kuwa gamba butate butante gila noyo gila mwogezi Judy saka otegeze audience chichi tuanilize no one is against My only problem is neweko no mulundi ogusoka ogwokusatu. Why are you rushing? Njagala ulire. Judy toroza nti bazadde bashalita basiru okugoba omukole waka n'agutwala mu gardens. Gwade mu gardens wa? Gwade mu gardens eri waggulu ensangi. Sagala olage audience nti ndi mukugoba sangi. Babadde wameya walukaga ya hostinze. Mu gardens. Ani namba ekitundu. Omwana okwanira omwana bamwandulira waka mu nyumba. Mama otabaddeko ku mukolo. Judy abaga abaganda bagamba omwana asera ne nyina. Tata yakugobye wa. By the way, when manas Judy njaga when naulira uliya Judy. When naulira ati no Shalita afunye omulenzi we era bagenda kola mukolo. Nze nayi maji kugenda kweri side na chifuma. Na chifuma. E side kwa jamza muzara. Kakati onako olwa lero. Ngeza dokuulira ati mukolo kuli ruda wa. Sandi mu gardens. Nefuna mu kutye rine ngamba tomanya. Ayagadde chifye chinene maybe. But then, it's the moment for teaching your manga. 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 It's the moment Thank you for that. This is a Maulid. Kwa manyicho batukomye mula bale mukolo bale. Hadi ulira Judy. Wanapodi yangu. Ne mu America mwami jabira ba mulaba kati sawa zino. Hadi kugamba bagenda kwa mutambulya ko bat. But ushegeye. Kye kugamba ndikati Shalita akwese experience ye okulaba nti a controlling ko kufungo no mukwano gwe. Shalita ngabo ogamba Simon. Amaze ne bawe ngabo ogamba kale omwezi gumu. Public ebadde manyi. I'm going to get a comic.
Wanda tuwa mkwa rubulami wa mba Katika wakati ufune mikuwa na jasharita Jibateko wa inye mikuwa Jumanika na sharita wabaja Jumanika na sharita Gayela zo mwami we Mazima wangu Ata gambe mwami wa mazima Kwa wangu mkwa rubulami kama masa Kwa wangu mwezi gumu kati ya usi chitegede Kwa sharita Ngozani mikuwa na jibateko wa gasi Obama ababa mazima ya mwaka mwaka Mukuru ukora muri miki mugana ni nyesebo ukora kitongole cy'abazungu kiriye mu America twasakanya misuo aba international student baba mu seze njya ugera mu America somera yo kati cyiki dako sharita banaye kidako kigenda kwera fina ngauka bayumeze wa Wakati chivo inzo kuwaba wala habari yeyo na watekirizamu, wabacheti de. Aba wala habari yeyo, mbafuwa kula bantino tebagu wa mwamanyi, wande wantai mwabilo so kufuna umuntu, ngolika, muli compatible na ye. Na ye, tebafo singa relationship weyo na, leke ichintu chiflowing. Umuntu wabilo uo, akola choo ya gala, edabila kumula, mwamu vila mutambila kupesi emu. So, wabila nga bafuna bantu, toka kamuntu kubeera nawe muleka akole ekintu nga naye akyagala nga akiwulira naye nga beewa obudde tebapapa akaseera kano wano etwogerera mpulira bulungi nnyo Katonda mpadde chance endala ey'okubeera omukyalo omufumbo era ndi musanyufu nnyo era nze nkigamba nnyo omuwala atera okugamba nti nze bufumbo bwa ntamanti saagala bufumbo bebi watu naba kubeera ngaofuna muntu Fenda tutomera, nemu kama uwa mkisa wei kutuwa na uwa second chance, never kwa the third chance. Sweetheart, wera mwuchu kwa zisa, uwa ulimutie na yeta wufu. Mwuma kachibu inzo wa Sharita? Sharita, mazima wa love wange, kwa galizo ufungo mlonji, ama tuga zive, towa kisa ngambo, fumba, uli anda lwa kuwa, chisanyu wei, chichinunji wei, chwe inako wera mwuchu kwa zisa. Sharita, kazi mlonji. Sharita, uli msaja ina mwe fumba. Sharita nsemanya njia kufumbo manya matukogera njia watu chino kwa chino kwa chino mugamba chino asikina matu Fetuwa letu sirise banga liyo na Mburi ya mloza Nga muta mwata mwanebi gambo ebitali bitufu Musimanyono wa mazi, simanyono wa abichi, simanyono sifimia ifeke, simanyibichi Nenga fetuma nyomu tufu java Mkula akola mu UN Elo musala kwa mitwalo nkaga mwene jadola So you can see Ntio mwana agude mubi Manji manji Mzengo mkoba close friends Amaye bintu no byachi ukabiri ku internet go mudoreka mbotesi Sharita mazima wangu otadde mwao kuguge kuletedde chi gwa kubiri tetujja kubiri okay obugambo obwo sibirira ate abafumbo bano kube bigambo byo binji ku social media binji ebichatambula ate social media abamu te bayina byakola abamu bali idol abamu banonya likes kati bigambo ya social media toy buying ngane wo bagwe mbulamu ubo nanze chenzo bagamba nti Obufumbo tebulina formula. So Sharita ya ino kumaking obufumbo bwe na wali ya tulaba okubeera nga olaba nti nobo ino kusigala nga working out. Nga bwe twatulanga no calculating a mathematics number n'olaba nga ogifunye. Answer yo gomanya gy'ofunye. Kakati ye ya ino kugatagata n'atulako n'agamba wano musajja nnyo mutabukira wano si mutabukira omusajja amukwata bulungi then ekyo ne working out. Ekitegeera n'olwekyo talina kuwuliriza abantu amatwaga gale.
chifo. Ah, ono. Omwana mwala Sharita, nkwagaliza obufumbo bulungi n'abantu. Ono yaddako ono. Oyo yave kulujja. Agambi yaddako. Abana bafa abagize nayo. Zane Brown yalangiride yaddako. Wali wachifana kichenda byeko dayanna bani bani abana banyumyawo. Simanyi wacho. Unyumyede munyumu mukuru kugutikide. Mwana zenyongera kumamba bana abawala abali eyo. My sister, bobo uliranga woli olaba tocha sozi yidde chenyogera ko muchitegera. Akole chaveyo. Tabula nonye wali esanyu buna. Wa manyo laba kusitudo kuva kana kuleta naandeta wano echo no chiba cheunjisa nyo seragenda ku mikolo kumanya cheunjisa ngeno yemeze ye ya mama fina yili wali wendi obitegedde no mulabye yaba mukuru wange wulira otyo kutoka ku mikolo to ngemeza kuoyita mama fina yali auntie echo chimpa atero omukulembeze w'abantu dalanga wayimira maso gabanje ne bakuteka kempetanga kulannama tusobola kwejegula wabula mwecho sababu limukulembeze yenna alabire ku kikolwa kya Sharita alabire ku kikolwa kya fe basobola atenze mchaa talemera ku nsonga eh yali abyogeranga abimanyi yagala kutegereka kadinawo mutegedero akubanga nze obo shigerani yali amumanyi so omuntu ayinza okwagala publicity najifuna bwamana okujifuna tolusi neka okiraba n'amanya nti omuntu ono gwempala mpa mutufu sijja musobola kamweso nyiwe era ne musonyiwa bali baana bange ne musonyiwa angabyogera ddi nakati kati okiraba nti mulalu munoonya abalalu bazzolo gwe ebintu ebyo ayambadde gulayo muntu haha ensonga z'abakulu mama fina nina kakaddeko ate mama fina olugero olumuntu wedu lugendera mama fina president Museveni ngagalawo campaign ekikololeyo ayina olugero lwatera okukozesa akabwa akasiru kabogolera empologoma kyobadde oyogera kyokka mama fina mama doni nkubuzaako omukala kunyumya kuiko kuira omugago omubiri eranga mama fina akasikide dalo musimbi ogwera mukadde bwensimbi bwesibala gundi abaddeyo ali akwete nsoya mama fina Rosetti kutindo weda ya atu update Rosetti ali kasola ba Rosetti kumukolo ngumanya sente wezili kwa ezomu gagga abata amudena zo omukolo abantu babadde omukolo Sharita mazima wanvu nkwagaliza obufumbo obulungi mukwano gwange muganda wange omukama katonda yabakulembera mu kintu kino kyoyingidde omulundi ogwokubiri si gwakubiri nino akyo kikuliriza kya ndi mulundi omulala Zili chapitwa zikala. First lady we gundi yoyo yali we Kenya. First lady ya mirundi ebili. Yes. Ati ulize. Kuli chintu chiso. Omanyi. Abantu mamu settinga mindset ya mwene mugamba. Nti Judy. Kasa kubena. Chega kasa. Kaze mchikache fumbe. Yes. Kada agena kufumba.